NSS yagambe tibana abayizi baffe tulina abayizi abagenda okufuna ebirabo olwaleero ebira waliwo ebijja okuweebwa naye ab'olwaleero ku mukolo guno abayizi abaafuna abiri ne 19 abasini ya 6 mukama waffe abasiima abakwateko mu ngalo abawe abawe ebyabwe era bano si balala mwewulidde batte Abdul Karim 20 genda mukama waffe akusiime omukolo tasituka ebirabo bitwale wali batenga bwagenda kagumba nawe genda nawe ofune ekikyo kyaddonda esese egabanga jjenje ekuweerera ate nekuwona agalabo oyo batte golaba batte batte yafunye abiri naye musini yafu yafunaana yajjanana fikyaddondo tuddira ejjinya tulijjamu omubisi yafunana musanvu mbadde mutadde kumpi batte tukuwayira wafuna meka zaali anamwemu bas anamwemu loza muwuli ati yafuna 8 naye yafuna 20 mukyaddondo esesi naloga jamira naloga kirabo yakizize ya university byemumala government yemumala nantume maimuna nantume genda omukulu akwasa ebirabo byo Leju Anthony manya nsonyiwa Dr. Leju Dr. Leju atugambye kakati bata nsomuyite kya Dr. nanzokiwulira nga batusirikirizaamu ku bamukaaga abasiniya fobo ndowooza tubegabire ddala bamukaaga abazze abasiniya fo nti babigaanye kasita twabawadde basalira musomera bwereere n'olwekyo abayizi baffe abasiniya fo nze nkimanyi muli mu ssomero ni muganye okujja katubigabe nga nkosa obuyinza obwampeebwa okudduganya essomero lino oluvannyuma lw'emyaka 15 lye mmaze nga nvuga ekintu kino mukama wange nsaba okkirize ebirabo ebya siniya fo mbigabire abamukaaga abazze abayizi Kayondo genda ofune ekirabo ekibadde eyomwana yafuna 10 mu siniya fo oyo Dr. Kayondo njakusaba Wamala Sudi erinnya Sudi kulu waliwo asigaddewo atafunye nga ate ebiro bikyaliwo kisigaddewo bibiri era baganye tebajja kale ekyo ebyo katubizeeyo mu treasury abayizi baffe nsamufuna ekifaananyi atusobole okubanga waliwo abazze gabula amaze neyenyula gabula nze bwenti bwenkola saagala mwana wa mputu genda bakuwe genda bagabule gabula bakuwe mukama wange gabula wuuye bamugabule ne kato Susan bana abaana birabo babiweddeyo naye ekirungi mukiikiridde bannammwe wewaawo mujje mufune ekifaananyi ekyawamu akaseera kano nga abayizi bano bwe bafuna ekifaananyi ekyawamu mami kasirye si bwe giri taata ate kasookiriza
akasera kano mpita mbwangu katokene departments abezakola bulungi aids mwemanyi ngina kusoma subjects ngina kusoma linya general paper nja kusaba bano bagende bakwasibwe bade nsaba mukirize mpite haji serugo asembereko wano haji serugo tata nsaba mukirize osembere abantu bano bakusime bano ba heads of departments naloga atuse naye naloga alhamdulillah mungu wageredde webala okusoma kibaddewo ani atu naloga yino mukisa oyo ne yahaji kama waffe abajipi heads of departments kindly tuzulokole ku budde tuyinayo amazina abayizi ati tugabe nti sub math math department onwa general paper ezitoye era ndiza kuba abaana bangi math mwami Ssenyonga ICT Sembera ICT agriculture Kiswahili kumurundi kuno nga banabagambye basomesa bannange olwakadde mukkirize buli hedi badde nsaba ku lwakadde asembere wano tubenga twanguya agriculture kumulwana Greek mukulu wa Kiswahili ndugu oyo mwalimu literature lomaja kwata Luganda Department Fine Art and Design A level bas in art ICT alaba na ICT bwegenda mu atus bategenza mu history mukuru ICT afunye CRE department A level CRE yagambye mugire ukana madam hawa CRE yagiyeyo aba CRE banange head wamwe mumulengedde IRE ni CRE ndala zino IRE on a level era nsaba otwale ne arabic department shai kimu au yaliwa kimu au yaliwa kumunyanyiwo geography aba jog ebasa zikizi aba jog banange mujukire nti ajiserugo naye musomesa wa jog aba biology Edward department biology biology oyo atwala abasawo chemistry department oba ikoni yeteketeke oba business chemistry mukulise banja musa awa business pinamu entrepreneurship pinamu ikoni ne commerce zo ne basa ziyise wamwami kiyindi aba department banaye ziri basa nya mazima physics department on a level math department math math mwe muliko basa tuli zizitoye ICT komauko computer studies
agriculture, agriculture department or level TD, technical drawing, our technical drawing, mama kasiri atumide atumie literature, literature tsamu kome uko FN, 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 Bushra, Mr. Mugira Komaoko, Chiswahili, all level, Awuruzungu nayo Komawo, Nakuru wa kwijaga, Swahili, history department, aba history tebali iwo tubuluza tube biology. History ge batali iwo loza. Aba history ziri basa biri. One a level ate nene. Mazima. Wow. Nja kusaba agiserugo awumule mukatono ate mpite ku Dr. Kitoke. Dr. Kitoke sebo nsabo kirize. Abasomesa kati batugenda kugaba individual mabasa. Nakusaba mkulu Abdul Kadir Mudasiru. Mayi Mudasiru. Abasomesa wana mbade nsaba. Tusembere wana. Olokolokola kadde. Mutusonyiwe guno mukolo gwandibadde gwanja ulonga guli independent. Naye ketukunyize muguno tukirize mbeera. Mudasiru, Kadir. Mudasiru, tali iho. Madam Mariam, kwata. Mwami Alawi. Mwami Alawi. Awali, brother. Awali, Dauda. Madam Aya, Catherine. Madam Aya. Abazadde tuina abasomesa kyenda mu basatu. Abasomesa bali kyenda mu basatu. Madam Basia Dorin. Abanono ba Luzungu. Mr. Baruku Dan. Mr. Baruku abo bali Kiswahili. Madam Baleke Ruth. Madam Ruth. Mr. Walintuma Amos. Mr. Walintuma Ninga Mulenge Depo. Shei Bionabe Muawiya. Shei Muawiya. Mr. Damrila Tuaha. Ajiva. You know. Mwami Damrila ono tuwanga dena ye miaka na ye miiti. Mwami Damrila ono kumereza. Shei Guantam Sulaiman. Shei Sulaiman. Tariho. Okay. Mr. Jingo Richard. Mr. Jingo. Mr. Jumba Aloysius. Madam Kate Mushra. Sheikh Mr. Kaboda Farouk. Mr. Kajiri Moses. Daddy Chemistry. Unukumeta Daddy Chemistry. Was that the Akaiba kama uli da iba kaka chemistry. Mr. Kanyike Majid. Mami Kanyike. Ali kali ali piche gulo. Mr. Kasirie Ishak. Mr. Kasirie. Mr. Kavuma Isaac. Mami Kavuma. Shei Kaziba Uzair. Shei Uzair. Mr. Kiboy Caleb. Shei Chikundu Abdulaziz. Mr. Chidiowa Ali Farouk. Shei Chidiowa. Amina. Waalaikum salam. Madam Tisache Penina. Madam Penina.
Mr. Chiyimba Ali, aba somesa akiri muto olwa ngambi mpulire kiri mu kizitobolala. Mr. Chiyindi Paul, Mkulu Chiza Luke, abazadde baffe n'omujjukira n'abasomesa ku new curriculum, wali basic curriculum. Mami Chaze Hamza, Mami Chaze, Mr. Rubega Edward, njakusaba mama Nakiwala asembere asobole okutaasa ku mukama wange tagala kuwe nnyo. Mr. Rubega Ashraf, Mr. Rukwago Yakub, njakusaba Dr. Chitoke Adeyawo Muliko, tata tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Mama Nakiwala naye kakwatirawo. Mr. Luchams Kraish, Mr. Luswata Mahmud, Mr. Luswata Alima House, Mr. Lutu Kulio Bruru, Mr. Luwalaga Ben, Mr. Luanyaga Karwanyaga David, Madam Luiga Faye, Kulio Bruru, Mr. Makumbi Yahaya, Mr. Mayambala Biology, Mr. Mayambala, Mr. Mpanga, Mr. Mpanga Idris, Mr. Mugera Hamid, Mr. Mugerwa Ima, Mr. Mugerwa Mr. Mugerwa Ramadan Shay Ramadan Mugerwa, Mr. Mugoya, Mr. Mugula, Mr. Mchivi Abdulaziz, Mr. Mchivi Netwanga Dena Ibangirio, Mr. Mchivi Fahad, Mr. Mchivi Fahad, Mr. Mruana, Mr. Mruana, Mr. Mshawe, Abubadaka Msaji wa kameramani uweta, Ono Msumesa, Ye Mshawe ni Yesu Msumesa wa Uganda na Chingu. Mr. Mteme, Mr. Mteme, Mr. Uyewali, Madam Nadongo, Madam Nadongo, Madam Nakarule Hamida, Nakarule Hamida, Madam Nakaliwa Winnie FN, Madam Nakaiza Safina, Madam Nachiria Farida, Madam Nakulima Janat, Madam Nalubega Halima, mukirize mukaseera kano nsabe mukama wange Haji Singo ajja atugabireko ko ku bantu bano nga bwajja Madam Nakiwala Kawe, Madam Naluima Amina, Madam Ndita Zamzam, Madam Nekesa Petra, nja kusaba Madam Nakiwala adeyatule tweyanzanye tweyanzeege. Mr. Nsamba ofunye omukisa na nyini nsimbi agenda okuwa ebasayo.
Madame Olivia, Madame Mjumbi Sophia, Madame Sophie, Mr. Oloka Christopher, Mr. Ongoya Douglas, Marzungu, Mr. Opio is not around. Okay. Mr. Seremba Yusuf. Mr. Seremba, naitu wanga dene banga. Mami Sebanja Musa. Mami Sekandi Isa. Asomesa temugenda, tunechifana nyechaomu tupakase. Go ujulizi. Mami Sechimwanyi Musa, unono Sarongo. Mami Sechito Daniel. Mami Sechito Dan. Mami Sechito Hakim. Mami Sechito Musa. Nuzule wa Sechito Benina. Shai. Mami Semakula Brian. Mami Semakula Brian. Mami Semakula Mustafa. Mami Shay Sentama Amir. Mami Senyonga Sebastian. Mami Senyonga Rio. Itagaya Kayonga Zakamiya Baku. Basa Nazimusi. Mami Senyonjo Christopher. Mami Senyonjo. Mami Tumsime Shahid. Mr. Ogwenda Livingstone. Mr. Walugembe Sudais. Mkulu Waswa Yahaya. Nsaba mkasera kano tukirize tusabe hajati butera wa Mariam atiyambe ko tugenze ku Ruth Peter banonu ba security officers balinzo kubanga bagudde fo Mami Semaganda Emmanuel banobo naba security officers security wandi nyambi ni mujja Mr. Odaga James Kauma Brenda Katsins Emmanuel aka Brown Aba security council kembeso nyuwe. Nakasanje Christine. Mali busy. Nabisere Fatuma. Unaibasa we somero. Chala mfune ya Kauma Brenda ye atuse Amina Ono mchala na msele Fatuma Mchivi Nasali Aisha Ono na ibasa Babasa tumugenda Mugenda kuwa nike basa za mumubanga Tula kakase Insinti mwazi funa Basa tukena kuwa nike basa Tuinao Nance Naigaga Patience. Aika wadu wazilise, alimusikibe. Ila musawo Muzanyi Bushra. Bacha amuliko mwurwede. Nanchinga Grace, Secretary. Mama Gigi. Mr. Olot Bone.
Miss Olot, Warden. Mr. Olot. Madame Nanyunja, Deborah. Ono Metron. Nabaterega Agnes, name Metron. Warden Timugenda, Tifananja Metron, Chikuru Nyo Kalina. Mugalu Richard, ono coach. Bano wa coach, tina coach Mugalu, wa hockey, tina coach wa kabadi, na chibunde na bira. Tivali uo. Tina abadi ya iti, na mua ya Diana. Tina Bule Gustin, coach wa chess. Maina yu tournament. Tina Chisto Alex, ono coach. Tuina mkulu teke tuwe Josias. Mkulu Josias. School choir. Nja kubasaba abasomesa tukomewo tufune ekipana nyinga tugawanise. Tulumiwe MC. Madam. Oh. Kujosha sachi kiridwa. Hey, tuina nagire Madina, librarian. Tuina namtebi Zaina, librarian. Tuina Ariho Moses, lab attendant, senior technician there. Tuina Kasango Faiso, lab attendant. Mr. Opila John Michael, lab technician. Nabawes Vanessa, lab attendant. Tranguiba Nange, Wakade. Tuina Bafumbi Bafisimani, Babile Jennifer. Mr. Senoga Vincent. Senoga, yeah. Oh, now the one that you come from the oh no, we just want to Tandika. Oh, I get him to give up. You have Mr. Kaketo, Tatu Jutu Yambeko, Mr. Kaketo. Basilika Joelia. Basilika. Bungure Grace. Kagwa Muslim. Kagwa Muslim. Abakulu wano. Bado baklina. Batu yamba kukula wanga. Uyonjo. Kamukama Joy. Tina Kasumba Rollins. Kaira Patrick. Kendo Banuri. Chibombo Swipe. Banuri, Banuri. Swipe Chibombo. Mujeru mwanange, mwende tuwali. Mukisa Joseph. Banuri Chihombo Swai Mukisa Joseph Namukenya Mariam Namuyingo Karo Mama Nyabu Ono Mr. Lea Bakasana Okumukwa Asana Ye Kari kasaji kilidwa. Tuina okay Joshua. Kono basilika Joelia. Joshua okay. Olot Brian. Seninde Richard. Birikade Ismail.
Biri kade Ismail. Oyo ne timu yebo bakwasaganyiza embuto za fuwanseyo. Karege ya Dan. Karege ya Dan. Karuhanga Wilbert. Kisembo Simon. Abinshuti Eripio. Elipio. Karanga. Olot. Abinshuti Elipio. Joshua, Joshua. Elipio is not around. Okay. Shaban. Shaban Magezi. Nabu Kenya Madina. Nakano Aji Aisha. Nakasa Anje Christine. Aisha? Kama wange neyanziza nja kusaba ukirize omugenyi omukulu musitule agabira abantu bano amabasa gaabwe. Mwami Rwanga Leonard onono yakuna lead team. Olina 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 ndoro. Omukulu ono ya kulya lead team ewenja akabonero. Buli musomesa anoonya akabonero. Naye waliwo alina emirimu egy'enjawulo ne team ye. Madam Naigahawa. Madam Naigahawa, oyo senior woman, iraba cha awazate mwebaza nyo, kumurundi gulio tuwae na meeting, ili moja kwa zimbana bafe. Atege na hindi wa department. Mami sabu hato, oma? Oyo, Dean Sciences. Tuina, Mwami Bengo Muhammad, dos? Onono Mwami Bengo, naye abadde mu kintu kino okuviira ddala kumpi ekyatandikira. Tulina Mr. Mc Fred, Mr. Mc C, Deputy of Administration, sorry, wa Academics and Discipline. Tulina Madam Nankubuge Mariam, agenda ku LDC sawa yonna. Mwami Mc C yakavamu kawunyemu. Tuina pozi. Aje wali ko Ismail. Kasera kano kenyini, omkenyatwe bugambo biri busatu, tuke tugene mu dance. Tuf-
tufunye mokchu enjuka chuka mgenye agala kutoka tuleka nyo kutuzi nabane wa msangisamu MC Sebo tani kila tuwe anza nyo mkuru we somero akasera kuka genze na ye chukuru chabio nanti basa etuse awelewe buziba wewao kakati sawa zinojaga tukirize tuinako Mandela House stage ne amazina gebaita Thank you.
Head teacher, director, wasomererimu ya Kazinga, Didio Kazinga, Bombo Kalule, Atenga, Muzadde, abadde muzadde wa Kyaddondo na kati akyali Mukama waffe, ye vice chairman wa board of directors, n'olwekyo omuntu munene, mukirize muyite ayogereko gye muli eddakiika ntono nnyo ate tugende mu maaso na program. Mr. Lule James Wamala. Amazina agamanyi ayitatambula yekka. Kano kayimba kamwe abawagizi bange wekangadde webalubagiza nonyesa kye mbasasula bange kibuze nijagadde nnyo era ndyansiza kuba mubadde wombuli mwebale mubadde wombuli mwebale mwali wombuto mwebale era mubadde wonga DJ. MC, Headmaster of Omagara, Haj Ismail Mariko, abasomesa baffe, abazadde baffe, abagalwa, awamu n'abaana baffe. Nyimiridde wano ku board of directors, Benjamin Musinga Secondary School. Abakulu bano be bamu ku bammembers ba board naye akadde nga bwe kagenze ndowooza baba bangidde dda okugyako omukulu ono ndowooza yabadde tannaggyako wano bamusabe yeyanjule mu dakiika emu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Haji Kayira Musa, chairperson board of governors Kyaddondo Senior Secondary School. Okulokola obudde nja kwogera ku bantu nga bana abali wano olwaleero nga bwe babagambye twatandika wano mu 2022 naye yonna sijja kugendayo naye waliwo ebintu bye njagala okulaga buli omu Haji waliko webali kola oli musajja mukozi ensonga lwaki olina gathering yenkana wano obungi olwaleero abasomesa baffe abaagalwa mwebale kola era mweyongere okukola siba mbagamba nti ife ekirowoozo twakireeta ebintu nekiteekawo naye ate kyetulina okugyamu ffenna tulina okukikolerera kubanga bwe kitajje era nammwe temujja kifuna Haji waliko ebbaasa ejja kuzitowa singa tunaayongera amaanyi basomesa abaagala mwebali nnyo mwebali ddala Haji waliko mwebali kisooka kennyini kutumbula ebyenjigiriza mu ssomero lino era kyekimu nooza ekyongedde abaana obungi bwe bati ekyokubiri kwe kutumbula ebitone nga bw'obirabye ekyokusatu okutumbula ebyemizannyo abazadde abaagalwa mukimanyi bulungi nti omwana tumuzaayo tumuteeka ku nsi naye ate kaki kyaliba mu nsi Katonda yatusinga okukimanya kale bwe tuba tumuexposinze ebintu ebisinga obungi bw'ebityo tuba tuyambibwa oba omwana oyo aba ayambibwa kubangi abangi abafuuse basita nga babadde ba footballers bangi abazannya emizannyo ne bafuuka abantu abatutumufu bangi abayimbi nebatuuka abantu abatutumufu sebo Haji waliko mwebali nnyo mwebali ddala omulimu ogwo tojjanga okwo abazadde baffe abaagalwa ate nammwe kambasiima mwaka ensusso mwebali kutwagala muyita mu masomero mangi nemujja
mwena fe mchado business end school mwebali nyo mwebali lidara mwebali kutuwa vula pangurusa mauli legati tuka kona fe nituwa kitinga ina kubiali uo doza mwaka kuna kubuta andika hivyo nanga bo nituwa vikulako ina security mtugiongera na hawa sirikali wanoemula baba ita mmosomo mpungira kubaba angula chijimari mkola Mwure nsonge utetuwa kuchi tuwedari ikirida Forum ya fe eri open Echintu chone kitali chirungi mtukile haji waliko Haji waliko wanatutu saka mwile kona Tukia pwanti kusuguno kubanti Tuteka we mbeira Itabeira likiriza Atikyo kubanti Eyambo mwana wa fe ukuwa mwuronji Eri abana Eri abana Mwuri chimu choko la wano Ishi choku ya mofu kwa mtu wencho mwuronji Ono gonde la mama wo, mwetata wo No gonde la bakuru wano Habani mwusisome la bakuigiriza No tuwala no gonde la nkatonda Mwubango msaba Ishi choku tuza kumitwe misingo mwuronji Kwa tuwata amikila wano tuwaite tumani tusoro kuwela mwitu ti Neku bade kora Mewa nafuba nabitukula nabu Kali mbulichi nchucho oligendo kwa agaro kukula mbula mungu Kasitote kama amani Nosa wa mkama katunda kuyambi Nosa kama mvumu Mwabuta giving up Ujia kubanto ujia kutuka kumuanguzi Aba kwa ziwa febo ina abalala Besoge deko Mwebali nyo, mwebali lidara Demukoze Mkama katunda Mwabuze mwasera Sijia kuwa Nanda kakusinga kawo hudengeje tu mtu wendeko na ye nyakusa mkama katunda watu sisa mba munda yu ama kule mbele watu sa wakami lembe mwewali nyo mwewali nyo mwewali nyo vice chairperson wa board kule wa stage Lumumba on stage, Gaddafi backstage, Runyege. Lumumba la Karaka. Aya. La, la, la. La Karaka. Lumumba. Hey, Lumumba, oi!
Come on.
Thank you.
Kari Sikaza aiti toka lao aite mwemu Nage nagwe sinye kusiteji Musajja siwa wano Musajja yava walanyo Bakuzarawa Bawempe Goma kuzarawa Where is home district? Home district Bawempe Home district Guru Kenya Hey Bado wanyiti ya ukute vibuzi Ono nage leoka mufu we Sele zo jazu kwa miawe itia Gaddafi oye Gaddafi oye Kari Mugene mnawe Mugene mnawe Mwanga mtu ya ni
watoto zizino. Bisatu wabili mwemu, bisatu wana, bisatu wabili, bisatu kuminanya. Echifeche, echea bisatu kuminanya. Nkuruma House. Hey! Echifeche, bisatu wabili mwemu, bisatu wabili. Oye Gaddafi. Wabili wawara jangaloza. Tusome, wane nja kusabatu wele organized. Tuga soma namba pili aje ku stage. Hey! Tumi namba namimu. Mange simi namba imu aje ku stage. Mamukwase chikopo. Namuti aje kujonu vanyumi. Waja kufili kila wana. Waja kusaba. Mwene songeyo. Mbasoma namba imu. Muganda weya abasi gadeyo. Hey! Lumumba. Ya kunte, kwa dereza na ba lumumba.